Yes, Corporal Jen Media ate tuba tuyingiddewo okubanga tuba wa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda era nga amawulire gaffe ag'olunaku olwaleero tukuleetedde ate poliisi bwevuddeyo n'erabula bannayuganda abatambuza amawulire ku magye agattiddwa obubi ennyo wali e Somalia ate era bakomedian omuli ono mukulu Sami bano abazanyanga Bobby Wine ne Geno Museveni atemwa tunabo banyiziza Bobby Wine kukakana yabani followings bambi ne bavayera ne betonda kwebyo bye bakola ate ba TikToker nabo sente ze baba wadde zandi bazalira obuzibu zinono nga za promoting che bayita Museveni zimu akatambi wekali mu masawo naye katuyingire mu mawulire gaffe ag'olunaku olwaleero tutandise bwe tuti TikToker omusimbi gwe baba wadde kankulekere akatambi weewulirire ku Dr. Sefuko ng'akunnyonnyola lwaki baweereddwa omusimbi. Tyanakubye saluuti ku mukolo awo nga bava tutikkira twabadde tuva kutikkirwa munaye twayongedde ne tukuguka mu patriotism ne tukuguka mu bintu bingi nnyo mindset change ne tukuguka mu Museveniomics era oyo twamaze okuguka ne batuwayo ka facilitation naye ka facilitation ako kabadde katonotono nga kaffe ku spreading anjiri ya Museveniomics bana mwe Museveniomics tugenda mu basomesa mulekerawo okukyawa ensi yammwe ng'ate abagifuga balina ebirungi bye bakoze mulekerawo okubeera nga mukritisizinga buli kintu mulabe ku birungi ate omala olaba ku birungi mumanye Uganda yammwe gye yava bweri bwe yali mu independensi bwe yali ku Obote ne ku Muzeeyi kambalage ku bantu abalidde ku ssente bamanye okwebuzaabuza ne beebuzaabuza baabo fulfiga bambi yabaddeyo awuuyi abaho yabaddewo Sefuko nabaddewo wabaddewo Gizoni wabaddewo abaana bangi nnyo baserini baabo nabadde mbakubako ne mweyogeza nga mwefuula bannabbi baakuno kati bakudde ebintu banaabalowoozaako temuddanga mukundetako olugezigezi lwammwe temumanyiranga baabo nno wamma kaakati nnonze Kevin Oris wuuli Carlos DJ Carlos wuuli bananga bakudde ebintu bano banange bafunye kontrakti ya myezi ina kulaba nga to spreading am Museveniomics to spreading injiri ya government ebirungi bye bakoze tubibalage then now tulabo baba natwongera emirimu banange tubayita mujje mutwegatteko tusaasanye enjiri ennungi ku ggwanga lyaffe mujje tusaasanye tebiri mu politics tetwagala kusimanya oyingire NRM no it's about our country about production about Museveniomics about infrastructure about things that are going to grow the country what is Museveniomics Museveniomics is a set of government programs, initiatives, and presidential directives whose agenda is to develop the country and also develop the livelihoods of their subjects or Ugandans. I love you so much. Don't forget to love your country. Forget and my country. This was before we won the contract. You're going to be our sponsor. You have to be bright. You are and you have to our be key for success. Kati woman I pose that over given you are going to be able to come and you know. Akuleka wanonga takuwa decent. Bwa kutu ala to salaka rumanze ngina kweti ngina kuba kwa abantu ono. Buza. Ya abantu tide. Okay. 1 2 Sali ni kwato sino kuba to jabija. Mira ko body language. Nenga ga body language also mene nga mutu ule kuba bimumi manje. Usegede. 1, 2, 3, go! Daddy, what is Museveniomics? Daddy, Museveniomics is the set of government policies, programs, initiatives, and presidential directives whose main agenda is to develop the country what you mean? And also transform the livelihood of Ugandans. Asa mwakumi nyanyo anayimbitegira!
weto fayo tulansi owulirize ngalo kokole bulungi siwoto weto fayo tulansi owulirize kadde weto fayo tulansi owulirize otukubirawe ngalo otukubirawe ngalo segede ate motobo ba comedian abetumanyinga Sami ate bavudeyo ne babanga betondede Bobby Wine ne bagamba ati ekitofu kiri nti bo bali bazanya skiti eyo gye bazanya naye ate bagenzo kizula nga ate moto skiti eyo yali evola buvuzi nga bagezako okulaga ngeri Bobby Wine gye yali atambulamu nga ate moto akubiddwa tear gun canister ate nga balagira ddala ekintu ekitali tufu nga babizanya wali ku comedy store ekintu ekyanyiza abantu kwotadde ne Bobby Wine okulabira ddala nga bano baba ddalooza nti bantu be ati mwatu batandise muzanya mu katemba mu bulumi bwayitamu ye teyakoze ensobi yonna nabo yabani following ze kubanga beboka babadde followinga naddala ku mukutu gwe ogwa TikTok yasazeewo abani following era essaawa eyo twagenze okulaba nga bavaayo ne bakola apology wali ku Facebook ne bagezaako okwetonda okulaga nti kituufu bakoze ensobi. Ate mwatu yo polisi evuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo n'erabula bannayuganda ababungeesa amawulire ate mwatu galaga nti amagye gattiddwa bubi nnyo wali e Somalia abayekera ba Al-Shabaab. Mawulire gano gatambudde nnyo olunaku olw'eggulo era nga abasinga babadde tebakimanyi naye ekituufu kyo kiri nti bannayuganda bakubiddwa aba UPDF bubi nnyo bakubiddwa bubi nyo amaje aga Al-Shabaab gabalumbye mu nkambi yabwe olwo ne gabatokosa emundu kakananga abaana basinga bafudde naye mawulire nga gano gavumenti ebeera teyagala ate gafulume mba civiliani ebe yagala gabeere nga gakyama olw'ensonga nti bwe balina akasimbi ke bajja saidize eyo ensi ez'enjawulo zibawo omusimbi okuba nga bakampinga mu Somalia okumayo eddembe so tebagala kintu kyonna kiba demoralizing oba kibaza wansi naddala ebintu ebirimu nti bakubye amagye gaabwe naddala ga UPDF naye ng'oluusi oba olina okwogera ebintu bino ate abantu baabwe bategeere ki ekyavudde sayidize eyo naye nga mubadde balabi balungi wano ku Progen Media bagamba ate mwerabira okusubscribinga n'okunyiga akade ate netuba nga tweyongerayo mu mawulire gaffe.